Omwendo gw'abaana abafuna embuto nga tebaneetuuka gweyongedde obungi nga kino kiva ku abo abaawanduka mu masomero ne batamalaako ssaako be baakabassanya nga bakyali bato. Wano bannakyewa abeegattira mu kibiina ki Teen Moms Center okuva munisipaali y'Entebbe bawadde abaana bano abazaala nga bakyali bato ebintu ebikozesebwa bibayambeko mu kutambuza obulamu. Bannakyewa era batandise okubangula abaana abawala n'emirimu egy'emikono okusobola okubaako ne kye bayiga ssaako okwekulaakulanya. Sanja abakyala bawambye ensi eno. Katulwaki teweegatta ku mugendo gw'abo abakyala bawambye ensi. Naawe obeeko ky'okola ekikutwala mu maaso. Wabula bano basabye abaana bano obuteekya wakusuulawo baana baabwe kubanga si y'enkomerero. Okusanga nti nno tewali kyakulya, tewali kyakunywa, kati omwana ono abeera awanka wanka, anoonya namu ekyokulya, anoonya namu ekyokunywa. Mu mbeera eyo abasajja ne babalimba, abaana baffe ne bafuna embuto. Twetaaga ne gavumenti etuyambeko, oba n'abaana obasanga nga tebalina zindagamuntu, bazadde nga bato. Omukungu Babirye Lilian Namulindwa nga yakiikirira ekitongole kino mu disitulikiti y'e Wakiso akubiriza abaana abawala okwewala embuto nga tebaneetuuka n'okwetangira endwadde. Omu ku balabirira abaana bano Janet Kibirige awanjagidde gavumenti okubakwasizaako n'okwongera amaanyi mu kuteekerateekera abaana nga bano. Tewaliwo gavumenti strategy oba enkola eriwo esobola okuyamba abaana okulaba nga bakipingira mu ssomero kuyamba abaana abo abatalinaako mwasirizi. Gavumenti etuyambeko, oba n'abaana obasanga nga tebalina zindagamuntu, bazadde nga bato. Sandra Nabagala ne Rachel Namuli, BBS Terefayina gy'otobadde. Atabayi